Nine bintu bye nakoranga mu myaka jabi. Nembikola mu jasa. Nemujyana nga kigenda okugwako mwagala nsigale nga nkola ebyo. Nkola ebyabakitange abaagayala. Nkole n'ebyammwe abato mbategekere mbawe ekiwedde. Nsigale nanziruka nga bwe nadduka nga agamaanyi gakeewa okula. Ekyokubiri ebimu ku bye mwagala tukole tetusobola bikola ng'ate tudduka nammwe. Nimbegayiridde bato bange ne batabani bange ne bawala bange bwe mba mwagala ekibiina kino ono atukoledde akazannyo kalungi. Webale nnyo. Muleke kutwawulira kibiina. Mwaba mwabuukira emmotoka mwagisanga ku ssaawa ya Queen. Twali wano ng'abantu abamu bagamba nti tunaava mu DP tugudde. Mbagamba nze ataaga 2016 ng'omuyaga gukubanze. Nsuubira mukyati bweva mu DP. Niki twava mu DP? DP ye yatuvaamu. Tuyina lye twakkaanyaako. Tuyina lye twakkaanyaako. Omukulu twabikkaanyaako ku Sande ku Lwokubiri n'akyuka.